za bintu bibiri naye nga byombi biri mu kimu nti eggwanga lyetuwangaaliramu tuwangaalira mu ggwanga eritali lyaffe ggwanga si lyani si lyaffe tuli mu Uganda naye nga si yaffe ebizibu byonna byetulaba biva mu nsonga eyo nti oli mu ggwanga eritali lyani eritali liyo so bino byolaba obwavu obufumbekedde eggwanga lyonna buli omu yenna ali ku kisenge abavubuka baffe bonna boolaba nga teri ayina mulimu akeera ku makya nga tamanyi gyakola ki gyalaga olwala tolina gyokola ki gyogenda bakujjanjabe ng'abaana baffe tebasoma ng'embeera y'amakubo ogenda mu byalo nga tegakola ki tegayitika embeera kati etuuse n'okubba ettaka ly'abantu abantu bangi babagoba ku ki ttaka gaabwe embeera eno yonna eva ku kintu kimu nti tuli mu ggwanga eritali lyani eritali lyaffe bassebo ne bannyabo ndowooza mukimanyi nti okusooka Uganda teyateekebwawo bantu ba Uganda Uganda eyagifuula ensi yali muzungu wano bamasaba bayina eggwanga eryabwe nga balina n'obukulembeze bwabamasaba ndowooza mukimanyi nabamasaba abamu bali Kenya bonna baali nsi etya emu abateeso balina ensi yaabwe abaganda balina ensi Busoga yali nsi ensi zino zonna zasaanyizibwawo maanyi ga mmundu ne baziwamba ne bakolamu ensi eyaabwe gye batuuma ki kuva lwetwawambibwa mmundu n'okutuusa leero tufugibwa ki mmundu n'okutuusa leero kuva Uganda lwefuna obwetwaze independence n'okutuusa leero buli mukuja kwe eyalondebwa ng'omuzungu agenda buli abadde pulezidenti w'eggwanga lino si gwe wamugyawo ekyamugyawo kiki buli afuuse pulezidenti si gwe wamuleeta ekyamuleeta kyali ki n'olwekyo eggwanga lyaba mukwata ki mu nsiko nze nagenda mu nsiko nkwate mmundu tulwane tutaase eggwanga lyaffe lidde mu mikono gyaffe 86 twawangula olutalo era nali minisita mu gavumenti ya mwami Museveni nanze nali nkulembera ebyobufuzi ebya NRM mu gavumenti eyo twewa emyaka ena ti mu myaka ena obuyinza buddeyo wa mu bantu naye nentandika okulaba nga omusajja ekyaliko kirala nnyo era nemwogera nemubuulira ssebe yoolagawa nga ngamba kwesirika nanyongeramu eddoboozi ssebo nga tuva mu kkubo nakugambye sirika tuusa bwe myaka awa nengamba nti we bituuse nina kuvaayo okuba enduuku bannayuganda bamanyi ti ebintu bikoze ki bitawuse bigaanye era kwe kuvaayo nenkuba enduulu lwerutalo lwe tubaddemu ebbanga lino lyonna nze namulaba yasooka kuwamba ekibiina ekiyitibwa NRM abali mu kibiina kya NRM balowooza nti nabo bali mu kibiina ekyabwe NRM teriiyo ng'ekibiina yawambibwa mwami Museveni anaga NRA netuwamba obuyinza
genda soko kuambiwa eje ya enara he mwami Museveni yali wamba nilifuka jeli ye so njagala kubategeeza abatana kitegeera tituwangalira mugwanga angali ya mwami Museveni na makage limited yes. Grandi ni kwanga lino Museveni and the family. Nyo mugake biri museno. Byonna byawambibwa. Mujukire byo mugake byali mu mbale. Ebiyitirivu zifactore zichizo na ezali wano wano mumbale bali bakole engoye na wali wa factory ekole engoye muli mu factory ezikole ebintu ebyenjawulo muli mu factory za esengano ezaki byonna byawambibwa n'ebiri mu gwanga lyonna twalina mawoteri nga gaffe ga gwanga Omwali wanombale Mount Telecon hoteli za Uganda zali mu muri town yona zonna zawambibwa nezitwalibwa n'ebirala byonna nebitwalibwa naye ebyo byonna nga bamaze okubibba nebifuuka bya mwami Museveni zi commercial bank twalina wano banka buli town ng'erimu banka yaffe tekyaliyo banka nga bagenda kubba commercial bank basooka ne bagamba nti esente zigikendeddeko ne twongera mu sente za muwi wa musolo obuwumbi 72 ne tubwongera mu banka bwe bamala okubuteekamu ne bagitunda buwumbi 11 zikyali mu ddoola oliyagula wadrowa najja mu 11 ku 72 nagula baasasula ebanka ekoze eki egenze n'ebyayo byonna ebizimbe byali buli wamu so enseeno yabbibwa bw'olaba obwavu obuli mu nsi eno tegeera tibwategekebwa butegekebwa ebyo bwe byawa ebyabi byamalirizibwa kati ne babbira emisolo ne batupanga emisolo buli kookozesa konna kaliko omusolo omuyitirivu bawuliddeka ne mu wiiki eri omwezi simanyi tegunaggwa bongezeza omusolo ku mafuta okimanyi bw'oyongeza omusolo ku mafuta oba oyongezeza omusolo ebbeeyi ku bintu ki byonna era mu mwezi guli bayongeza omusolo ku mafuta n'emisolo emirala egikuliko obuli koogula kaliko emisolo nga 2 era abantu bakola wano si butakola abantu baffe bakola bafaayo naye ensawo zaffe ziringa ensuwa z'amalwa mulimu oluseke mu nsawo yo mulimu ki oluseke oluseke lugenda wa Museveni koteeka maana embeera naye gye yateekawo abeere ng'abuulira abantu ebyo byonna abikozesa yeremeze muki mu buyinza bwe yawamba kozesa mundu akozesa sente akozesa propaganda tuli fena ekyokuna kyakozesa kwe kutematemamu abawambe n'abagabanyamu n'okubakonaganya muli mukomera naye mulwanira muki mukomera abataddemu muteeka amaaso mutandise okwekuba mweka naye nga yakibazimbamu simanyitegeraga divide and rule eyo enkola yatandika edda n'okumulembe gw'omuzungu bwe yakozesa okutufuga emyaka naye 7 omuzungu yatufugira emyaka 7 ate ng'abaali wano abazungu baaliwo boolyawo tebawera n'ekikumi naye nga batugabanyamu tusiba tulwanagana feka nga bwe batwala bye bakola ki ne baagala so bansebo ne banyabo
na fembele yo tulwana na yo tulwana na mbele yo tulwana na kutiswa chiswa kwa mungu tulwana na sente zikulirira na nyoba kulembeze bafe bwe tutandika kuzimba amanyi ne tunyenya bo wado tambula na bogenda kulira nga batandisa okwogera rubiti ngekiba yingidde mutokola ki tukitegeera naye ogenda kulaba era ng'embeera yaabwe ng'ekoze ki ng'ekyuse bwe mubadde mubonaabona naye n'otandika okulaba nga amasape so basebo ne banyabo tuli wano osiba olusaago tugezaako okuzimba butya bwe twejja mu ki obuwambe kubanga obuwambe tebwabwamba bantu bokka buwambye n'ebibiina byonna bye twandikozeseza okwenunula nabagambye UPC yawambibwa DP yakola ki yawambibwa FDC ekoze ki ewambiddwa nuntu bali mu kukikola ki so naye gamundu kitandikira kumanyigaki muzungu yatuwambisa ki mundu nakati zezikyakola ki zezikyawambye so olutalo lwe tulina okulwana njagala tulutegeere bulungi abatalina mundu balina okulwana n'abalina emundu bawangule abalina emundu abalina emundu bakkirize nti abatasiina babasinzaki era ng'alina emundu ye akubire saluuti atakolaki simanyi kitegeeraga si lwe lutalo lwangu naye nzize kubategeeza nti lusobokera ddala era nze lwe ndowooza nti tulina okulwana tuwangule yensonga lwaki nze mu byenjogera n'ebintambuza byonna amaaso sigatadde kukalulu ka mwami Museveni kubanga akalulu ka mwami Museveni pulaani ye yamalanda yakweremezawa tulina okuba ne pulaani eyaffe etujja mu ki obuwambe buli mu pulaani eyo namwo tusobola okukolera mu pulaani tugenda kutambula wetu singa tuba tetunatuuka gye tulaga naleeta pulaani eyiye y'akalulu tukirumbye tutya naye ng'eyo pulaani tukikola ki tukiina simanyi tegeraga n'olwekyo olutalo lwaffe lulina okutandika leero era njagala mbakakase nti olutalo luno singa tulupanga bulungi ekirungi wekituukidde wano nga abantu bonna neyali tasobola kutegeera kati njali muwaliriza kukolaki tegeera kubanga twababuulira edda nga awo mubuulira olaba takolaki twagendanga kwekalakaasa mu kibuga Kampala ng'abasuubuzi babaaba bakolamu omulimu eri propaganda gyenkuwulira bano bazze kwonoonera maali yammwe ng'abasuubuzi bagamba ate kiki ekibaleese mmwe mumuve wano kati batuuse ku kisenge beekalakaasa bokka kati baagala nze bampita yangu tuyambeko so wetutuuse embeera nze ndaba eyengedde ekoze ki eyengedde kubanga buli omu njagala kutegeeza Uganda yonna eri kuki ku kisenge ekyokubiri n'abeebweru abaali bawanirira bano nga babateekamu amaanyi kubanga babakolera emirimu gyabwe mu bitundu eby'enjawulo majje gaffe ge galwana ntalo zaabwe ebweru ey'obiki babadde babawanirira nabo kati bafunyeemu obuzibu nabo era kati abeebweru nabo nabo tebakyayagala bano bakole ki babeerewo simanyi tukibuli owulira kati baleba beekwasa simanyi bali babalwanyisa ku lw'ebisyaga kati lwe baali babawagira ebisyaga byali tebiriiwo
Naika tibangala kuna galo hachi bali baba kozenchi. Baba vako. So basewe ni manyabu. Ndiyakala tegera gani. Ndikati umulimu mwangu. Singa gawe kwa kwa nachi. Ona bebamu wa sente zitulete ebizibu. Kuhange zafe ya zili ya da. Abantu bajeke mini mutibachi akora n'olwekyo n'omusolo gwakora ki gwakendera sato musolo gwe gukendera ne batandika kumuwa amabanja kati amabanja gaina gamulimu bulago omwaka guno gwa sente gwe bagenda okusoma guno gw'omusango okutandika ogw'omusango tuyina okusasulamu interest amagoba agali ku mabanja ge twalya trillion asatu munya se tuino kusasula mwaka kutia mwaka kumuse tuino kusasula senda se kwa kona chi se kwewona utamalika asatu mungu meka mungu na ye mwaka kunokwe nini kwenokwe tulimu sebali basubi na kufuna mumisolo mwaka kuno Mwali utabalika habili mubutano. Mwaka guna. Katiba ungete nebaga mati umako kucha. Baga na bafune mumisoro. Utabalika asatu mukamu. Nabili mubutano wemali marooza. Nibaja kufuno mwaka guna. Mwaka ni makufuno. Kumanga mubarute mkora. Tibuli iyo. Mbanyi banyi banyi kili sabuli omuna. Asitu dame mvu atunda kukudo. Mwaka atawa kucheko. Na yezi kozechi. Abili mutano ziganyi. Na yomu waka guli waka mandibanya kufuna asatu mwenye. Basoke basasule interest kuchi. Ngate wana makunoni ase wana asasule misara. Sawa kwa sezime ase wana akura mama futa ase wana akura matia. Nonu echo. Ndangala kuchegezo. Ndine misara jigenda kurachi. Jigenda kulema kusasulwa. Elande misara nimeba kusasula. Njagala kukakasa. Nabana wa polisi mwona wakati. Kibacha ina chimbali usara kasele kibafu na katononyo. Jebasula. Basula ubi nyo nyo na mwachimunela. Elaba kukubanga tia gasi. Nabonga wa suuzi. Ngati mama niti fretu kwa nachi. Fretu geza koku matasa. Na hika tuwebitu use. Kwetu na anyenya nyenya mu. Usubila na wabara na muja kwa na manga wako nachi. Kapatu hika trape chendu kachiku kachiku. So, nyangu, na yetu kose tucha, njaka na tukoli vitu mbili, yanga bibi andese kote. Chisoka, watekidari wano, na katekidari njaka rangende kredio mtekezi. Tuve mkuruoza ndiembeleno, eneva okubwayo tutengere ekijirese tuli mu buki buli omu ategere nti ali mu buwambe buli mu buwambe era tulina okwerwanako tulina okukolaki buli omu okwerwanako kuno Siku akuwa nzendi wa FDC, nzendi wa Nupu, nzendi wa Chineta. Buli awanga alila wanalimu buchi. Mwabanga we umanyi nditolimu. Mwami Museveni Family Limited. Manya nditolimu buchi. Nolwecho chino chenjo kila konja kala nanyo. Naba abe itaba enalimu. Bakuleshi. Bakitegele. Ndiye nare mchebe itilila sichi Siyawe Era Nibu wabache ya mani wa enare mwa Noja kubwara Noja kubira mtuwari lo Aburana jago ya akulachi Niafira mu Tuina nja ulu Baku kosesa mukosesa Mulimuke wakosesa wekukwa Ganawe wakutuwara Kebasa lila
ebisolo sikulimba ngabala babali beyita bamaanyi abamunabane twasingana mu makomera ngoli yali vice president atekako nekisa ngalabika nti yaddako nokulowooza ngalowooza nti yakolaki mukagu kyakumacyanga ali muki mukomera mwabana wano kati waliwo vice chairman wa NRM mukula mukula yali alowooza nti kitalo naye katono nnyo nayesangawa mukomeyatamanyi nti kyaliko kirala era bwe bamujayo ne bamuddiza obwabuloka kati era ali munakola bwabuloka so ensonga esooka gye nazze okubasaba gwe ngaawuliriza sooka okkirize nti oli muwambe sooka okkirize nti embeera ekuliko tejja kukuvaako nga teweggyemu ki mu buwambe bwokkirize kubanga olutalo okulwana olutalo lutandikirawa mu bwongo lowoozayo manya nti olina okulwana kwejja mu ki mbeera eno ey'obuwambe ekyokubiri tosobola kulwana wekka bwe tuba bakulwana ne bwe mba nakulwana na muntu nsooka n'enzimba ebibinja ebinakolaki ebinalwana simanyi tutegeeraga so nkusaba olabe nti wooli wonna ozimba akabinjako konootambula nako ebbanga lyonna katono kaabantu kumi bokka nagwe wa kumi naki n'omu laba nti olina bantu bukumi bemukkaanya nti muli mu buwambe era mugenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nti mwejja muki buwambe ate akabinjako mubenga muwuliziganya buli kumakya n'abasirikale eri bwe bakola buli kumakya babeera ku paleedi temukimanyi folin buli omu ne bategeera oba waali oba alwadde oba atembeeraye bwabayina ensonga negonjoolwa n'abeera rede kuki omulimu gwonna ogunajja so njagala ekyokubiri muzimbe obubinjabinja obwo tugenda kubalambika mu ngeri endala etali ya kumuzindaalo ngeri ki gyetunakirukamu obubinjabinja obwo bwonna bube nga buli ku neeti wakeetya binja obwo bwembabuulira nga bwe mbagambye si bwa kibiina ekibiina kyaffe tugenda kukitereeza naye obubinja obwo si bwaki bwabawambe bonna ebibiina tujja kubitambuza nga tuvudde mu ki simanyi kutegeeragana mukomera oba oli wa leeki oli mu ki bwoba oli bulu oli muki bwoba oli guliini oli muki ne bwoba oli mu yero oli muki olimu enfakta ba yero bagifuula ne langi yekomera bobawambe nyo okusingakaakyayitirira sibe manya nti oyo muki mulabe simanyitegeeraga bwowulira aleeta emboozi eyawulayawulamu abasibe manya nti mulabe nakugambye divide and rule mulimu gwani gwoli gweraba nti osika buli omu tuba ekintu kitya kimu tusonge mulabe ali atya ali omu omanyi mukomera abatagendanga mukomera mukomera baddira abasibe ne babawa obuyinzayinza butono n'osanga akulira wooti rb bamuwa n'ekyapa wano nateekako
kecha pane bamu omuku akubera wano mukwawa abera atambula muri mukomera osobola kuwoza tiwachi wamaye bali wana akulire komera lyo nana enga musibe bamuita katikino prime minister we komera bali mukomera we yaba wa manyi baba itaona abasiba abalalo labanga basituka amanyi nyo ayabera n'enyota wanotuku uniform y'omusiru kati yogera okugalira abasire wekutuuka roko down roko up bagiyita roko up sawa mwenda kitundu abasibe bona balina okuddayowa munda kati bano omulimu ago be babuteekamu amaanyi ne beicacana kulaba nti buli omu akolaki ayingira mangu bakubya ekibe buliuli batambule kuseno muyingire naye bamamala okubamala okubayingiza mwe bamuyingiza bibiina byaffe byanjawulo waliwo n'abatalina bibiina nebwo omupoliisi nakugambye ti nawe wetagibwawa mu lutalo oba oli bishopu wetagibwawa ku lutalo wano bwoba oli musomesa wetagibwa ku lutalo lwakununula nsi yo so bwe tumala okusimba netiwaaka eyo nekwata era bwe tunaamala okutambula mu ggwanga mujja kuwulira entegeka eruka ekintu kino netwa olaba nti yona ekolaki kwatagana bwe tunaamala omulimu nga kumpi guwedde bwe tuba nga abantu bonna bategedde tulina okwekolamu omulimu abantu bonna nga bategedde nti tulina empuliziganya kitegeeza nti bw'osindika kamesegi ne kayita mu netiwaaka mangu ddala buli omu akolaki ategeera ekyokukola awo omulimu gujja kuba guwedde ogulaga abalina emundu tubasinza ki amaanyi kubanga awo tujja kulagira ekyokukola ki ekyokukola bamu babona obalowooza nti bw'obanga onoolwanyisa ayina emundu olina kugenda ku luguudo oba kuba amasasi oba akole ki osobola n'okumulemesa nga ne ku luguudo tokoze ki notusangu ekyokulabirako wano nga tuli mu covid mwami museveni yali alangirira okuva enkya buli omu asigale waka kujjako oyo ogwenaawaaki ekipapula ekinaamutambuza wesikiriza takola ki tatambula era bwogezaako ng'osanga baweereza okulaba nti osigala waka nga bakola ki nga bakuzaayo wa awaka kati bwe yalangiriranga ku lwokubiri sawa bbiri ekiro nina kyenjagala okwogera n'osanga abantu buli omu ali ku tivi ali ku kaleediyo musajja n'atusumulula tunaamala okwetegekanabamukawoma tulangirire okuva ku balaza buli omu asigalewa waka tukumaliriza kubanga nnagenda kuledi njagenda kuledi esawa zitugenda so kati naffe tusobola okulangirira tikuva ku balaza teri akolaki atambula nannyo teri atwa afulumya mmere olugamba emmere esigalewa tebakulaba osiba ekireri kitooke ku gaali kati bali ekumikumi wowangaali okutuukako mambu nebagamba sibo tiwawuli sooka okoleki sooka oddeyo weewerera wiiki emu nga bamukwata mundu tebalina kyebakolaki kyebalya bo benyini nga teri abagambi bajja kunoonya mwami Museveni gyakolaki gyali
Awe Sudani mwaba ulianga wakwa wakute Bashi Jibiamba Boka boka neba mkwata Neba tuneba tutekeza vanda fe Echi tutichi maze mutuguli yeo Kati yao Nafe ngatuba gamba Tuba ulide Kati msoke buli omwande yo mungambie Mwoku mili Sawa tano Kika kuwa hako chitukolaji Chitukolaji Uwinza mmaze kolaji Chiuka Na yeti msoma na kuchitu Kako kusoka nga temwe kakasa Tilinebwanga liya fedala Tuina kuliruwa nilina likolechi Ikomeo mikono jape Mwino kusoka mwe kakasa Uruwale na mantele kakasa Bawa angali na mkutia Katinze Webana andaba Kuchisaa wano Chitegeza parishi mudo mse sija kukona chika Venga parishi mudo teina chengenda kukona chika Teina chengenda kukona Bara basima hitu gaba kakande Nana azifuna Wafunila Aja kufuna kuhika kakatungu kezu Kasanga waka kama banja kako na kitanchi Gajula da waka Aba kwante nga wako zeji Ndavali waka Wata ina fizi nga wako zeji Bali waka Kwa hange zani bate Sina bine na manoso na Ulia kwa lechi Yasituwa Mbate mbuli la tabuli la membara Mwami msebe nje ya somere imba Mwami msebe ni alia wafamumaka Gawafu Stawe kakuta na neva nevo na bali bafu Na hiya sobo na kusoma Na atuka wa University Je ya sobe la mtale Uruwa lero kutwala yo mana wo Kusoma ila government Na yu uruwa lero kutwala yo mana wo Tamu emu Otani kila mubu kade umeka Tamu emu Echitekeza singa Museveni katonda Amukako na amufula mtu ya te Kumulembe kwa tatewo Teli ingeji jari tuka mumusu Soma na agenda wa university Tasona So atatewe mbeera Ene mesa buli onguduli Soze wakolanga At least wasoma na bana kusoma nawe nokona chi Nosiga zaako nobake ebirala byobyokola Okusasulira bana kwakomanga mu senior 4 Okweyongerayo nga government yeokola chi Yesasula university wate University bali batuwa bubi abali basoma Government yali etuwa bubi Naye kati embeera eno gyataddewo So njagala kutegeeragana nti propaganda yaabwe Tuino kujirwa nisa kujiwangule Ila Tulavenga Tusora okuangalira munsi Eyo wengkanya Kuliomu Jereya galiramu Chisobokera dara Nebibi nabi niterera Na kulichimuchi niterera Ekuanga lini mikono jachi Java ntuba Uganda Na yengu saba Gendo tandikire okukola omulimu Simba Labanti Obubinja binja Wenjo keteko Simba Abatana chikera Echikenda mumaso mkwanga Bakule wa maso wakolechi Batikere wanga Alina mba chikefu Tulioke tutasensi ya Ebilana Tutakulioke na Barwani wanga Sigara musente Basigare mchi Musente za wefetu Sigare nga tukolachi Gatuluwa na kulabanti Ekuanga nitele Gawe mbagambi Utaru no netuluwani nila Netuli mkuluwani nila before kati Wali wafari mkuluwani nilechi E before Nebo ufune chiforo alero Ochifuna ngokole nani Oli So tuino kulabanti Ekuanga niso kakununuliwa Abagaro kufune before Mali okeba kolechi Afune before Mwenga Mwenye mwenye